basama ni banyabo acidic vocals uno abasingo bungi muboneka mbaire mu mutegela ku ndongo aida tukobera ku background ye katono ino olobwire tukaina binji byetu kwendo batusa ko na ko rwa lero ni nzalfa ndi mwana wenoka era ni nzajo gemagani omukoro guno paka retu ja ogumalai media houses donado na bwetuli live mwebale ino mwebalire ilala banko bye baba television we are live thank you so much mwebale omuti maguno tukwenda no kuongera okusimira ilala media house aba tv aba radio omulimu mugukoze aye tv ni radio edilie busoga bana mukozo omulimu gumunene sanyuka tv mukozo omulimu gwamani a bbs telefina mukozo omulimu gwamani spark tv mukozo omulimu gwamani ntv mwebale ino titusobola aba malayo ndishiwanti mwena muli wano okutegeeza uganda obusoga omwana gwe mulina omulungi gwe beta acidic vocals abembi abali eno emberi muli babona ene emberi nayo kwa bantu bangi era bonabona njaba wako ku chance ya seconds ntonotono okuba ku ebigambo ebatukoba nina ba manager ba ma radio abali eno ninayo ba promoter abali eno ninayo mikwano jo mwembi nga bona bembi atenga bona basoga na abatali basoga abende zo mwembi ono musoga ebirungi bona tubalina so ebigambo ebyo nabyo natujabi ulira ndi kwenda sokata andika ku kale mungane kwezeza ku microphone omuyimbi asokera ddala maseri basaba ne banyabo nga sidikeo na akali kuida mu ndongo waliwo omwembi era gwe twafuna mu busoga wano gwe beita Victor Rose tidio ba mwidi abasinga obungi bano Victor Rose atubererewo ino omwana ono amugaidi nze bwe lwamubuuzaako n'olwaleero avuze yeena yaida wano ku press conference ya muganda we acidic vocals sabo tugenda okusima omutima ogwo bakuwa obugambo bw'okobera ensi abantu bakulindirire Victor Rose thank you abantu abebusoga mutuwagire ino okuva ku ntandikwa ife okwetumaga n'amayina ajinja boyi olava na mutumba nze waife watuufu mayuge ndi wa mayuge ndi wa kyoga kigandaalo ayo okwetuma jinja boyi kyava olw'okuba nga ndi proud okuba omusoga n'okukulira ku ittaka lya busoga jinja n'ekibuga ekitukiikirira ng'abasoga okitegeera so okwetiika erina lya jinja boy naye ndi kwetiika busoga yena kulaga abantu nti tuve eno era tuli proud olwawa gyetukolaki gyetuva so acidic vocals alina konsati yena ku domwezi nga asatu tubakuze okuva olunaku lwetwatandika lwetwafuna ekirowoozo ekitaayo konsati eno asitandika ngaali okusaaga nze nalowooza nti ali kusaaga nga nkwapikitamu nandikujaataayo ki konsati n'amukobali era wa yankoba olowooza lwaki titukuba cricket ovo eyo okitegeera nakoba muna olowooza obwire tibuli titupapwike emuku yankoba be Victor okibona wabaire wankakuba kingdom Kampala kati obayo wakikoze kati nze ninzaani wakitegeera so mu generation yaife ezamu embi yali akoze ku concert mu generation yaife abaana abatawanka abakatandika okwemba ndowooza 5 years ago 4 years ago ninze yasoose okola concert ate yaba successful so okuvaawo asidikie na yawo n'obusobozi yakoba ati Victor obo na Victor akikoze kati nze wakitegeera so aye nga bino byonna okubituukiriza okuba kuli kyetukola nga ife gonagonaga wamaani gaimwe n'olwekyo ndikujabasaba
njaba kowola bambi timutusula nimwaba tuwanika eransa bati mutusula ena kudomwe zinga asatu eyegombo kuwa sebu soga yafumbiro obusoga aina mukwano gonga musoga mwena mulijatu la galavu mululi myoru kukera kuncho kujalu gogo nze ku concert yange nasaba ku kwa abantu abana tukiriraku abantu abamu okunamba ku okungula ku ticket si nokumpushinga ku eno message ndi gisindika waba kulembeze bayifu kusingira laba busoga akulembeze bayifu ababusoga tibali cooperative nategeka concert yange ya Love Legends Valentine ye Kampala nakubira buli MP natukirira buli MP natukiraba abakulembeza abenda ulo ayemba ndaira mama wango okufa ezira mukulembeze yampayo kusupporti wairogu wairomulala webajeyo tuchikirira ezira che batukolera mwena muchidi ezira che batukolera niwe tubasaba buno obuyambi obutonotono buno obuyambi obutononti at least kulirayo kwa bantu 10 kulirayo kwa bantu 2 ticket sibajebe yagale mu kwechula la kuba twindi tutiyo zache mutukolera at least mugulirenga ku kwa bantu baje basanuke mu kwechula la ochitegera bana dati omba ndoke bubi abakulembeze bayife ezache chibatola ku omwana ngoyo wabanga tayeyo concert ndi musoga concert eri lugogo cricket ovo bali tukuba abaganda bali tuogerera mubabona buli lunaku titujja asobola titulija kolachi lwachi ya jese ndi musoga tuli basoga kuba tuchikiriza anti tuli baamani bana tituli baamani tituli baamani kati wetu ba tuli baamani den tusobola okikola abakulembeze imu abali otubona ndi nti muli ku muli tubona mukirija babonekera chitia concert ya sidiki wenakera kunchonge fulopinze ayinga mulino obusobozo obusobola okutawo costa mwagulira n'abantu tickets mwabakoma nti mujemu wagirechi omwana kati nze nsaba bambi abakulembeza abali eyo instead of okuvangayo mukiseera mwe mutwetagira fena muvengayo ku mukiseera kyetubetagiramu ifeza wetulijja abasabira buyambi wandi mubiseera nga bino mwetulijja ofuna fena chance ebakobera fena kyetwetaaga mutuyambemu asidiki wanafuna sente yena alijja kulumirirwa omwana ali eyo ali okubonaabona gwabita ku buliido yena alijja afuna abaana balabirira mu kyalo aye wetubanga tetumugemeireku wano yena eza kyalijja contributing eri nsi kuba abaazi amaani gakolaki gakikola kati nze mbasaba bambi abakulembeze baife mube supportive eri ife twerandiza fenka ezira tuyambaku twalwana twewanika wangulu eyo aye era musigala nga mutulingirire bulingirire kati kino kyakugemera walala nga abasoga mutwala okukowola eri abasoga mwena bambi webabati basoboire kutuyamba tubalage ku ife tweyule tujye rugogo tubalinde okulona kunatera otuuka twidabe balangira kale tweyanziza ino tweyanzeke oyo ni Victor Roots webale ino kwenda ino Acidic Vocals n'ebigambo ebyo ebirungi tuidako soboire butono ino bana chance webekwidyeku our time banama oli bali kunkuba nti ebintu biri televised ate baina little time kumpe woko ebirijja mu real time so njasa omwana omuwala oyo atuweyo kwa kagambo katono n'omukubembi abombusogamu n'abamaani kwebeeta voice nance akozesa muku obuseconds butono obeeku ebigambo byokuba abantu abali kubona n'abali kuwuliriza webale ino banange bababa ni bamama abavubuka mwena amaina gange ninze voice nance muliyo obukalamu ninze vocal bank endaleti banange ndije wano lwa acidic ndiba mwena ena kudomwezi nga asatu nga Victor Ruzu bwakobye nti abakulembeze bayida mu biseera bya bululu era obululu bunatera twekolemu omulimu ife beene tugule tiketi tuteewo buses abasobola tulumbe lugogo kubanga fena tujja kubaayo ate tujja kwemba bana abasoga tuwa n'olulimi lwaife tino olwo olwemba lwaife ndi musoga nayo concert banange fena abantu bawe mu kwakapera bakutegeere kyosobola okwemba katono ino bitakenolero baido tuligeta baligete nze nono mwana noyo butikai mubanda Silicon Vocals the magazine dala kwa otuweyo kwa obugambo butono ku muganda wono
ono ye wo wa munumba omwana oyo neya yembo rwembo rwasinga okola obulungi kubiseera bire kyabazinga nga kya baba afunye maama kebako mukaidukira noyo mwana soko bawe mukapera wako obango bawe nakapera otyame td Congratulations, Baba Chabazi. Ni zamutawani wa silicon nabo kozi wowe na mutumba. Abasoka muli bulungi. Mwebalo kwenda Sidiki Vocals. Mwebalo kwenda nze silicon abo kozi Uganda. Bana ndi wano nga ndi kubewemba. Ntingena kudo mweza asatu. Tutabana chindi chetukola. Tugobye emirimu tugobye ekyo tubirese byona byona lwa matisan so banange mwebala okwenda mutabani wange Sidiki Vocals mutabani wange mwebala okumwenda nsabani kwasa tutubeeyo era nga zena mbeeta domwezi abiri na muna mwide mumpagire banange kasatu valuko erect tuiganga tuwagirangane ise zinga afunvuwe afunvuwe byanda nebyanda kale waluwa abasada bavaire uniform babiri muli babone inumao basirikale atenga bembi basoga ndikwenda aba wakwenda chika andala andalete togere mu afande oje afande mia mwide kuwa nemberi katono ino mobe kwe bigawo byomogera afande oje wede kera ku moino afande ati ebintu tulire twabiria ayo kubiko wakwalemye katulie analeka aleke meka na masabutu nakakolera chi galiwa tibwa mputo oyo lawo irao Katonda yetu watu namuachiye. Abasoka mulio. Mulio. Ena kudomwezi ngameka. Zepa. Zengo wira basirikale banange benkola nabo ni wanidinda koyo jakuida. Nako ola ba UPDF abampa kirabo na bakaba tibaja kuida. So abasoka mwena mwena ambasaba mwetu wagire muto wanga asidiki. Tibise zengambi seni mukama wanga afande oje. Mwebale nyo. Bampita kande oje, omwano musuga. Yeah, kazi yetu. Kazi yetu. Kazi yetu. Kazi yetu. Asante, Sidiki Vocals. Sawa, kale. Afande oje. Echivuruchi danu manga batu kuma wona bemba. Tinao, kale. Media stations mbusoga, ndikwenda kudiwa special recognition. Bana mungane, mkanda chika kano. Batu belele wino, waidanga nensi yona yone ilitu, wonesa weno. Ndikwenda tandika ni manager, nasi, okufa ku NBS FM, Esther Mirembe. Ape kwa vugambu wa yoke, da butono ino. Tubone. Esther, wano mazo. Wano, wakubone buru unji mama. Ndikuenda bantu wakubone. Balamu isa wasoga. Sidiki Vocals juu. Sidiki Vocals juu. Zenja kuogeranga station manager. Nga promoter. Ama inagange bande tomumbeda Esther Mirembe. Station manager wa NBS Radio. Mpereke iru waku honorable kataguwa kuva mkugaula south. Ono tulina something common ito ena tuena tukwenda bukulembeza. Enda bukabula south. Zenenda kajinja city. Aye ndi promoter. Ibanga leo na yona amaze. Nga promoting abano. Abasoga. Era tuwa pika. Nga wandi imwe. Timwe kuwakira. Aye omwaka guno. Omulembe guno omugabula. Mufire yo mwawagira abana bano tulikuwa sabana obwegenderevu nti muikirize engombo ya ifebusogebe we are leaving no one behind tusobola okuwagiragana tutole ya abana bano tukoyo ulirene mbada abandi tijja kuogera iwanga bwe babanga basazeo bavayo numba bakuba nti katuje tukupe ekivulu kya lugogo ngabo muulire Victor Cruising mwikirize tuje twena abasoge Kampala tuje tu vibe bona batulire tera twaguno ngane ngirire no ngantegeza abanene abali mu Kampala abasoga ntieno ni sawa muveyo
tuwagira abana baife tubonike tusoga buli mu buntonji afunvuwe ise bantu kyabazinga wa busoga afunvuwe ebyanda n'ebyanda okuva ku busoga one comics ndikwenda weno bwe kwa gambo katono kalala bubiri bo tukoba yao kusema emberi wano kale ane yanziza bana basoga mulio mwebale kuida ku acidic vocals nize comics robot ensomba byuma nkola ni busoga 1 fm era zena ndi promoter tuli ba mukisaino okuba nga tuli nimu na acidic vocals era tuli kugemagania walala so zena mbakunga nga asatu tuje rugogo tuwagire muganda wa acidic vocals ekivulu kigemeyo bana twena tube ku ngabala aba vere ne ntenda iwe lwachi twena tituje akuna rolex daife lwachi bale baida nente twena tuje ne bya ife ngena kudomwe zimeka asatu asatu ali kwenda ticket eda acidic vocals ja ku reception ya busoga 1 fm ojada agana otwe yanzi zaini kale we bale ino we bale irala mukuru damulla nkula bya kawo naye and the bash wu neno sondoza nga mukama wote eka kubago owereza mukuru damulla bamumbere gapo au maso kansala wali yaisem eh kale ande bash jango chikile mukamao dachikem de aziza nyo basomo de manyo mbara msiza we bale kuida kutawa amani kwa sedik ni ze ande bash bak baba media group ndi kubaba radio atena posala tuinani baba tv yao oba kabwange butini ino okusokela la bujja kujeri media house zito na dona nti bubu nanzi wa waifenga abasoga tuliba mukisa nti baba go tulina atwala busoga muvubuka era bigambo bye bitini ino yatu wolu kusanti buli ali mu busoga oba ovirire wa oba wa oli musoga kitegeza nti tulina ikatala ekukuposhingirira lebi bitu gemaku so buli ali mu media ye busoga twewala ino kuwa bought for cheap omuntu akuwa emitu alebiri akuwa olukumi odolonge beino bemuli muri jone ndala bemugaba na kuchintu ekyala noba ko butini obo nongero kuba saba bobo inda tiketi ya acidic osolo kuida ku radio ku reception diliwo osolo kuja ku tv ida osolo kuba ngofu na ticket said nga sato kunga mwino ngaba kwa Uganda kunga twena ku acidic tikunge bobo nanzi bwabo nende okweba zako abaterewa amata amabas keke ni team mwebala ino mwebalela Okay. Ni azanyo alfa. Kare, we bali nyowe bali dala. Omudinko kuva ku Bridge FM, kozisa second season tono nyo tubone. Kare, nsoke nembe muko. Sem nembe muko. It is okay. Irobo zifu. Bana mwe bali kuida basemo ni banyabo, mwe bali kuwagira busoga, mwe bali kuwagira acidic vocals, onon gwe betambasa do mutufu. Kuba atunze busoga okuva mu idinda ya kitwalawa. Tuchikubirenga leda amani. Achitegere chituke. Tiwe chiri? Zeba andeta emso mudi. Neyanzi zaino. Onkola nichina na mwenda katoneze munana. Bridge FM kolachi. Sala. Mwe bale kuida tuwagira sidi kinga satu. Zendi kuja kutao. Bante uochi. Nda kuida. Thank you so much. Kale. Tuyanzi zao mudinka. Ndikwenda kuida yoku mwembi katono. Waluwa na kana kawa la kewe taka flower girl. Mukaidi. Flower girl akada chika kanala wanu. Emberi wanu. Obo kumkumule machi nanga. Awaso gamuliyo. Awaso gamuliyo. Obuso gokwisa na nechi. Chawa zinga afuvue. Onoma mweza flower girl wembzie. Onoma woloba wama akapela. Bawe. Mu. Usibire mbuzi yonjenji kukumire zebe. Rather ni mbuzi yange zira wenkuwa. Usibire mbuzi yonjenji kukumire zebe. Ya ayenga wana. Fukamire nobo wembefu bana tuwagire mwani neife tulage nti obusoga tukolachi tuiduze wa bana tuiduze lugogo ayenga mainaze kuendeza birungi byerere abasoga mubeyo bulungi kale tweyanziza flower girl abana ategezibwa kunti boboli kwenda gulla bantu tiketi ku Babe FM diliyo ku NBS au bajata au ku Bridge radio stations dona selling points naife abao tutebuza abuzo wile tukalina ngena kudomweza satu lukali kuku so tuje tuiduze cricket ovo erugogo mudachi keno Abitex yasalawo mubembi bonabona abali mu Uganda omwana ono yamwembera bulungi yamuulira yamwenda yakoba nti olina abawagizi Abitex ono yaenda kumbuso kamuno yabonanga omwana ono mumwenda ino
yasala walonde ekifo ekisinga yobunene mu Uganda ekya cricket of yasala wanonye abalina production yesinga obwaka yaba fenon yabataaku yagema tv ni radio donadona edisinga amaani mu Uganda yadita on board tusobole okufuna ekivulu ekyamaani ekya Sidic Vocals. Ladies and gentlemen, mwikirize omusa adono lwaki tuli wano olwaleero asooke ayogereku Abitex olw'obwire because we are time bad. Abitex ayogereku Abitex mwene gwenja okusaba nze nzira maani keeta mwembi omwembi amwete n'omwembi yena abeeku ebigambo byatukoba tunekwebibuza okuva wano mubanna mawulire tubone bwetweyongerayo tini awo Abitex baba tukwanirize weewaawo abasoga gye muli abasoga yene essaawa ey'okugenda ku ntikko mubaddeyo ate mugenda kweyongerayo mpaka waggulu essaawa zino mwebale kujja ate mwebale kwagala bayimbi bammwe kuba wetwogerera essaawa zino abasoga bw'ova ku Baganda abasoga kati essaawa zino mwe muli ku trend mu kuyimba n'obeera ku TikTok ekyo mukikubireko mu ngalo ate nga muyimba nnyo abayimbi abasoga muli bamu akubakyasinze okuyimba mujjukire Moze Radio mujjukira bulungi nnyo Recho Magola oyo alina megahit yagikubadde emyaka nga abiri emabega naye emabega Geno Mega D tuyina malo kati essaawa zino omujiji omupya John Black gyali naye omwana ono bamuyita Acidic Vocals nze yayimbako lumu nga atunudde mu kamera n'atuulira mu bantu n'ayimba nanzijukiza omunigeria gwe babita Luga oba Lema abo abantu ababiri era mulina gorodi essaawa zino mulina emunyeenye ya busoga essaawa zino abasoga ekintu mukikutte bobeera ku TikTok essaawa zino olaba nnyimba z'ebusoga ze zitambula lwaki nasalawo okuteekerateekera Acidic Vocals concert ensonga eri emu alina discipline era njagala discipline eyo njagala otambule nayo saagala obeere waggulu oveeyo wanuke ogwe nga banno abalina amalala abasoga ennaku z'omwezi nga asatu lwe mugenda okukola statement agenda kuyimbira ku stage esinga okubeera ey'ebbeeyi era aba Fenon Records bali mu kwetawula okulaba nga bakola stage ya Acidic Vocals ejja kubeera ennaku ssatu olwokusatu lwa wiiki era ejja kuba eyimiridde abanyankole baakikola Lugogo ne bagireka wansi naye mbakakasa nti ate ku kyenda by'ebusoga Lugogo tugenda gimenyamu emirundi ebiri abasoga bugenda kikola naye tajja kikola nga temubaddeewo kiri ekintu si kya Acidic Vocals wabula kyabasoga mwenna nga asatu tubalinze Lugogo muteekewo statement ebigambo ebingi mbadde saagala mujjukira akantu akatambula ku social media saalongo bakube mumumanyi alinze okugamba kakayire bakube ng'abantu temuze soko je omukulu eyakuba akantu ako mwewale omwami oyo okubakubira akantu kano kagenda okuba banange abasoga muliyo ono bamuyita Acidic Vocals omanyi ebusoga eno tetera kuvaayo bayimbi bangi nnyo naye abatono abavaayo really quality so Acidic Vocals Lugogo Cricket Oval August ng'ennaku z'omwezi asatu okay tugenda kubanga tugaba wow bakube Acidic Vocals bakube Acidic Vocals bano basobola Acidic Vocals yuza Acidic Vocals totira mtu yana kulisa Acidic kuba temuyayana Acidic Vocals abamala mwena mujja mukwatako ku Cricket Oval bakube Acidic Cricket Oval kubyeko ona imbisa genyoza ona Acidic Vocals imbisa gono kuba Acidic Vocals yuza totira mtu kuliso toba wamu Acidic tebatu wamu nawe toba wamu Cricket Oval hiyo
kusagira ko kakati akantu akumukola banga akasaga nene amala akakuba nga sho nga temuli bantu eyebe kwekubeera okugwa kw'omuyimbi kale mukyewale mwewale omwambi okubali sawa zino yali ku trend sawa zino tagenda kwerabirwa naye nze ekimanyi nti abasoga ekyo mugenda kukikola cricket over twagala ejjule sawa 12 buli ekintu kyonna eky'omulembe tugenda kukikola chapati ebitumbuwa byonna byonna mu bijja b'ebikajjo kw'olwo olunaku lumu muwumule musaleeko erugogo mpozi abaagala tiketi bw'ogenda ku momo ogigula ku emitwalo ebiri agumu kitundu ey'emitwalo etaano gigula emitwalo ena n'aba media nabo aba NBS nabo bataddeko ku online bw'ogula nga tutunaba kutuuka ku nnaku z'omwezi nga 3 tukusalirako ku online naye ku mulyango wali gijja kuba emitwalo ebiri etaano tebe y'abantu omukaaga ya millions 2 naye nga ekyafaayo ekyabanyankoleze ni munyankole naye ekyafaayo asidiki bamujereze ngu upcoming naye si y'ensonga naye ebbanga ettono lyakubidde asobodde okufukamiza ba artist abasinga bonna bali wansi era bwe twogerera ali omu ku bayimbi 10 abasinga okutrendinga mu Uganda ate ennaku z'omwezi wiiki eri etandika abeyiganga agenda kujjiramu helikopita ajja ababuuzeeko aveeyo agende e Kamuli mu helikopita ababuuzeeko aveeyo agende eri gye bamuzaala naye ababuuzeeko nga ali mu kukunga abantu okubayita ogende Lugogo ng'ennaku z'omwezi 3 ndowooza katutuuke ku mulamwa tubalinze nga 3 ate alina 2 togeza n'ojja e Lugogo kubanga bagenda kukwata Aido and Disorderly ndoza kanzize akazindalo wa MC mpozi njaga kubategeeza ne bajjo naye agenda kutegekayo kubakadde ebintu byagenze mu regional ab'ebuganda bakikuba ne tubavaako era bakola bye baagala abanyankole nabo bakikubye naye ey'abanyankole tugenda kugisangulawo asidika agenda gisangulawo bajjo event agenda kutegeka ey'abaluulu era essaawa yonna konsati yejja mugirindirire mwebale nnyo tubalinze nga 3 cricket over ogw'omunaana MC tambuza ekintu kigere maaso Kaspian mavine dakiika emu n'obutawera abantu just obabongeeko kukaawa obusoga bulayire amanya mampita Kaspian mavine nkiikiridde east yonna abasaamya abasoga n'abagezi ndiyo tye so Kampala twamaze dda okunga abantu bagenda kujja kati ekindeese njagala mmanya mugenda kujja nammwe mugenda kujja tugee tujuze Lugogo kale abantu bangi abali wano ono musaada gwe muliibona naye akola ekipande ekyo kye muliibona atuwaako oyo bamweta Schumack graphics era bw'oba olina ebintu by'oyenda okukolera kuko ebigamagana ne graphics atuwaaka posta yaife omusaada ono naye agikola Bob Swama abantu beyiganga abakunze ino nightlife yeyiganga Bob Swama yabairewo era bw'oba olina ekivulungo oyenda yiganga eyidde nga bw'ejja okuyidde e Kampala omusaada ono atubawuubire kuko tibakubone kanyama ali awo mu ngeri n'endala waliwo kyali wange akola ku Baba TV gwe bayita MC Ryan era aidda nakuyidako wano amaliriza omukolo guno olwaleero ate era Sham Love Uganda Nyuka TV akolera ne ku Baba Radio yena aliwo waliwo Susu Magic gwe susu jangua tewali mu Uganda muntu asinga kuba drive ng'ono kasitaabe kivulu kyo kiba kiwedde mukoma mutya abasoga kyabazinga abeewo tulijane nyamasedere tuvulubana amasano tusege ensa yakwenda kudomwe ezinga 3 fenafena tulija Lugogo tulikwenda kuba abanyankole era nabanangira era zenandidi lwaki abanyankole baafuna kati kuluno kino kyaife mbaireko ali kuvaayo mu butongole nga ndikubanga wano butiiza bwange mpola nabaire mu idinda abampulire bampulira era nabaire ndi bisaamu show yaife ya Sidiki Voko ennaku n'omwezi nga 3 fenafena tuli kujja bw'oba tosoboire kujja tujja abaniroolo calling obusoga bujakulema obusoga bujakulema oba wawasa muno baakuleeta buleete twenda akakasa twenda kubonayenda busoga ku mutima
nako baira abaganda anti nabako pakuba nikintu yaveno oluganda pulokeni rusoga nifebe ne kintu kino so mwide mwena mwena tuwagire sheno ya mwana wanga sidiki voko nachi orobu irenze mudaku ninda ku street tili mtu wa TV kamera ino wano kale we bale ino bana bantegezi zanje motoka diliwe isatu sofa edobu edele just weta gagula tiketi bakutu wale rugogo tuendo kwe baza msime saro kuwa kusite FM ata ilewe motoka comics kuwa kusoka one yena ata ilewe motoka walo nobundi kwe banko biyao ani say your difference producer yena ata ilewe ama inago mkageme say yo emoto keiriwo sara msime emoto keiriwo in fact emoto kaitano Musime Sara ali nao. Eh? Waruwa nabandi? Hey, abe, tuja chileza. Selenda, edachika hiyo. Ulimuwa na wakalu. Bana angemwe bale kubao, mbasawa angasatu tuwagira Sidiki Vocals. Tinda kuogira vigambo vingi wabula kambawe mwakapera. Ndi mwembi wa muku wano, ae katukube freestyle. Mwana, mbade ndia wongo bongo wese rangandowoza kwa satu August kwe tugendo kwe tala. Asidiki Vocals, wana chikena kuwela chama nyomwe bale kuwela o, tuwa yusaba mwido mtu wa girenga satu August. Okay, webali ino. Kanuna akasera wana, muikirize, omwembi waife, kakaire. Asidiki Vocals, abe kuchatu kuba, nensonga rwachi tuli wano, nensonga rwachi tujajeru gogonge na kudomwe za satu. Baba tusanga ino. Fuvu wa mainoga mwaina baba chavazinga nize mutawaniho Asidiki Vocals kakaile ndi mwisemena Onana Nzile kampa kiru usogela nge kubanga yevira Yale kando kiru usogela My DJ, mulibuka lagu Tina tuembele wano ati mudeme kuidele Nina mwine mwine tuvu wano tujewa Chemu ino kute gira nga kaina kubala musa. Aisa no nina hivi tirivu, muka nga munda zuru alero. Ndoze zaja kuida mkubu zambu wa Sidiki Vocals zini inani. Anga mwuri wa kalamu. Pana mbala musa hapu ni kuzi ya Sidiki Vocals. Kakaire ni zida really cold boy. Kakaire ni mwana wa ili na mtu mbabu sembatia. Neofe jivanzala. Mama wangalina mwenyumia. Jivuili ile. Neidanga nanda. Paka waneinda na japaka Kampala. Nzo kutuka yu yuna jenjile Kampala wallahi ni mwe. Nizo mwe mbia soso kubwa kwe busoge no evi idala nganina support ya bantu wa busoga. Banange mwe vale ino mwe valide idala. Neyanziza bana nzindi wano bana ngabe ngoma mwide mungu vile moku nenda kukenda moku wele mavirigati tindi kucho mwite kumbali wano muti mwide mungu vile moku wane ngoma zena nkende moku Mama, you want to get it?
Sidira Basoga. Mama ne na mala yamogere. Baba ne na mala abayogera barikowa. Abana kuwa bugara mukubira kaiguru. Yeyiwa abayogera. Mama! Yeyiwa Kale, abengo mama mwebale ino. Mwajire mwawa gunde gembele nago. Mwabwe babiteo, mwabwe babiteo. Ibibi na mina bijakuba lugogo kuluru nago. Ibi natunia session ni yaga mashina, batini mkubantu ago. Aiba nangeze mbasaba, ni mwaba nzala, ni mwaba ganda bange, ni mwaba ninaze, ni mwaba mama, ni mwaba baba. Tienda kubali imba, ni mwaba nesugulireku. Ni mwaba nesugulireku. Ya jechidi mukalamu mulivaji erugogo tujao musobanna okamu tuchusemu lugogo bamenewo tuje paka murugudo tindi kubachiri ne mitwale biri wana mba kubise kwino everyday bati kubise kwino baba ife tulija kukola tulija kumen titulija mena record tulija kukola yeife tulija kumena record tujja kukola tusobanna okusalawo Na yembera abasoka bafuruma mungebe ile iduile abandi bengi. Buna na abembe. Nze mbazira kubuzibu. Mbuzibu nja kuba ni mwenga timude mudemye kuidele. Nze ni mwaba ngemba kubira amazima ndi kuchiramu. Mbe sigulireko. Mbaliba idembo kundu wayo. Mbobo tandu wayo. Aiti mwana wanofese sobo la kundu wayo. Mbaliwo. Ngalwachi tuwaida. Nze mbalizi. Nze na binji biyako. Gila Justin. Beba zenu vana mwe bale kunenda. Wallahi mwenezi. Nizo mwe mbize nke Uganda. Atu kwa kusteji. Nga monsasu ile. Monsasu la kuida mwuni mbili. Na atu kana mbinanga wende meireti. Katikoro. Ndikuba subiza. Mwide nizajo ve mbira. Yuna yina yembire ngidanga ke mwuni mbira. Zina kuna nikuenda mbembele kukuruno. Okufakure mbolu soka. Paka kulweni na vuti. Musobola na oku uniza. Oredo na afurumi ya unuru hundi. Bakova. Ndine nembe hibiri. Mwide tuembe edo. Chizira vuzi mwide tukolechi. Tuembe edo. Jakuba lakange de nembe hibiri. Nde mba ukufawo mwidire. Paka mwona agolo lida. Atenga timuja agolo la kuncho. Muja agolo la vuhiri. Tindi kupe chiri. Hey, tu. Banange, obona ngo tireo ni kuasa tu, just ndimu sanifugwa ino. Obona ulu alero luti, titu alanzi, aye muidi omuti. Katitumazi na emie zinge sa tuke tulanga. Lugogo wetu putu jaji mena. Ate tusovola. Nzitimu changa kuna kuni naibu santi, luwachi na tegeka. Yati changa kwa unikoba, antibananga mjakundu wayo, wallahi be. Eranze mbalinzi. Era nsaba DJ wange anteri yakemba kange kanaka Allah akesala tukembere wano tuna tiwe chiri mwende tizoke banange nze sina wani muli bwe mpulira I am about to surrender. Mwerachi kwei sabuti. Chidavikuli na yabwa nene mugavu menti. Isa na yabwa la yingenda kumainding at business. Baby, chidavikana kulalo sinzi. Katikoro, nizajobe mbele kufa wenta andikira. Paka. Timuja kwe mbamba suviza.
Eri abali kwebalikirira ati omusadde akozesho nifedde tujja okumwembera banange mwide nze mbalize. Ninda kwebaza ku honorable wange Katagwa Patricia, honorable wange yatereo emotoka mbitirivino, yakubanga dieta abantu babe bugabula South. Banange ono yabatereo just kugula ba tiketi, weide. Abena mutumba mujja kwepakira beni. Abajja kuidanina n'abandi bangi balina okwebaza aiva nange n'abandi sobola okumbeera byonna okubirabira. Banange nze byonna ebyange. Just mbalinze mbeta wabwete. Banange mulimu n'abaidi okumbeerera abembi banange Victor Rose, Silicon Avo, Caspian Marvin, Vice Nancy, munange Flower Girl we bali kuida, Afande Mia. Muri babitirivino honare bimbisi nabo bangi onaningirire n'ekisayi nakamwe baze kuba musabe bari kumukuma abicekisi we bari wena kidyo uli olusoga banange muri mwe bari niwe muri munabaidye tutasobola kutuuka eni bagema ku mungalo acha munene okutegeera nsima mwena mwena abana mawulire okuva ku different media houses ha salongo nkusabira buna kunkusabira otaida ku show yange. Asidiki na china sembayo yeah. Abantu yongera okubaidukiza emiwendo emiwendo yeah. Sente ntinino makobi enti batibabiseku zano nya sente kenja batibabiseku emitwalo bwagiti donka ifa abomu chirasha then emitwalo etano VIP ate obukaire bubiri bwonka obwe Uganda etebe tebe bako abantu mukaga kubako ebyokulya nebyokunwa kubako chapati ni Rolex eyo nisho yonka ajja kuba mu ngabantu ba civilian na bakuma ni bafande bona nga bali kubona Sidiki Vocals zikayemba era nze ndi wano nize bwa bibuzo byaimwe mbite nje kale tweyanziza ino wa Sidiki Vocals nenda okwebaza media houses edenda ulo edidye mbonji tuli live ku Baba TV tuli live ni kusanyuka TV akaire kempera ati nenda tufune yoko ebibuzo. Bana maulida abenda ulo. Deyanzi zaino baba mukisa kuno gompa ili. Kali. Ndibu za kumuganda wa Sidiki Voko. Baba, mama java na wangena java. Tuliba asa idiot. Chembu za kumuganda wangu. Ife abaku viva Rolex. Tujia kwa latutia. Kupa tuenda kube Rolex ye Kampala. Wana tekeni ti Rolex ye Kampala. Eva usoga. Tujia kula tujia kwanze sikini na jite geike. Ndi mungira. Ezina VIP kuwa mochi. Chips. Tuenda mu Rolex. Echo mchiku suweza. Ina gana chips mu VIP mboku. Haya. Kale. Tuyanze zaino. Muna mauli do hundi. Okay. Mzee kavianzo. Kale. Katuguri zizeo kumzee kavianzo. Webali jisibo. Ayemerere. Ayemerere. Muzei kabyanzo baba ayemerere abantu bakuboneko. Ida wanu maize. Okay, kale katumunizeko. Ekibuzo kyange kigenda eri Sidiki then ne mukuru Abitex. Tusubireyo extra concerts kubanga mulimu abantu abali ebuyende abali mitundu ebyo ebizibu nga kinzo bakalubiriza okujeyo so tusubireyo extra concerts after concert ene ya 30th kale thank you owondi yes neyanziza Nicholas Jogeza nagange nga ndi wa Baba TV. Kino ekibuzo kiri kujja eri Abitex ni Sidiki Vocals. Tuidi nti ensonga eno eriyo ekisaawe ekibedde ekinene ekya Bugembe. N'ebisaawe bini bingi ino. Lwaki mwasalawo okujja ni mutegeka ku cricket oval? Just for clarification. Neyanziza. Kale, thank you.
Nenda ibabiri bonka. Kale. Jewale kuwa nyabu newa sebo. Amanya mabita Martin. Kola ni Mwakola TV. Bana katuhulizi zeku. Chibizu cha nchige na gendelea acidic vocals. Newa soga bando. Luwashite mwakola oruyimba lumu. Oruwana busoga. Abantu banji bazeba imbe nyimba angazuwa na bitundu byangu. Luwashite mwakola oruyimba lumu nga mwaba soga. Mwane shitundu changu. Onana andi mwizemu. Tuinandi musoga. Kale, katufune chibu ze chini. Bana nga tusoka tusirikeo katini. Katumuli lize kubana. Amanya mamita teo. Ngola Nature Muka TV. Langa ndi Ogi wa Jinja SS. Echibuzo shange chigenda wa CDK Voko na umutegesi Abitex. Tumanya wa imbi ya wabasoga muliva anji. Mubuganda. Okuli omwana omuyimbi gubaita John Black. Tuwa tusubila John Black okubanga aliwa nonayo ku press conference. Temwamu kubide simu oba temwamu tegeze zanti mugenda kubeera okubanga tali usawazi. It's exclusive. Yeah, ekibuzo kyange kigenda eri omutegesi. Okoze press conference ejinja. N'okubula abantu bejinja bonna tusubireyo press conference endala e Kampala. Kale. Kubanga n'ab'e Kampala balinga abagaa nti wayise basoga boka. Kale. Ekinasembayo. Acidic Vocals oye. Bana sibawulira Acidic Vocals oye. Oye. Amanya wapita MC Tamino kola ne KBS TV. Ekibuzo kyenjagala okubuuza. It's my submission. This is a sensitive issue to every stakeholder mu art industry. Mundeke njogere nze ndi Muganda naye njagala nnyo obusoga. Lwaki? Waliwo abayimbi abamu mu busoga muno, abamu ababadde bakuba ekivulu kya Acidic Vocals. Ate nga Acidic Vocals alipresentize bulungi busoga region tukkiriza oba nedda. Si bwe kiri, kaakati nno njagala bagamba mwenna mwenna abadde bazaala wa Acidic Vocals. Esawa yonagenda kujuza lugogo ajifure kagogo, si bwe kiri. So mwetereze mwenna Acidic Vocals wamwe abamala, si bwe kiri. Aya basi. Kale, bansavye mpe omukisa ogusembayo eri Viola. Viola ono naina audio clip e trendinga. Eyabuuza nti Acidic Vocals ni nani? Viola idawa no maiso. Bana mukubire ko vugalo Viola. Kale. Bana muisa baso ni banyabo. Mwebale kuida kuluna kuluno. Linze na mkasasanyu Violet ndia kuida muneya ndole. Gwebabuza Acidic Vocals ni nani? Acidic Vocals ni ye. Tini weguli. Ebigambo ndogera binji, olwaleero tijja kwogera binji. Wabula nja abasaba abasoga twende gani. Let's support one another. Omwami oyo ayogeire ebigambo. Yakoba ati abasoga tibabeereire omwana ono. Yakoba nti n'abaidi. Aye ife kyatuidi tuli ku kituufu. And at the end of the day, by da joining wagoni eno. Because tuli kuchitufu, amazima geyogerera. Njasa nukira mwena Acidic Vocals bata kubiranga kuisimu, bata noni angaku, nga mwewaira yokuidoku msupportinga. Bana tuwagiro obusoga, buje mubuntonji, anti obusoga kuisania na amani. Benda inu. Kale. Enu press conference sose, ebade abana beka, abe jinja. Erandoza muulira abasoga abasoga we na omuluso gatu kobandi osokanga na bewo imwe we wao tugere maso empewe ja kujemfuwe ndikire ensonga soka a press conference soka tujikoledde wano jinja olwensonga nti nanyi ndi mufu yakwata awunya Yesu nga lwaki tusoso kwekitiibwa abaana beeka naye nga betunaamala abaana beeka weekend ejja tugenda kukola press conference endala e Kampala eyaba abayimbi abaganda
nabe mawanga amalala basobole okumuwerekerako omukulu Acidic Vocals bamu oba ambassador oba ambassador atambuza olulimi olusoga mu Uganda yonna yensonga lwaki yasazeewo atambuze abunye olulimi oluganda mu Buganda mu kibuga ekikulu Kampala kubanga olwedde abasoga olusoga mu lumanyi baana amala okuva ebusoga agenda kuddamu kujja wano ne extra ng'ali bugembe mu maaso tujja kulangirira era tubategeeza talina show ndala weekend eyo yonna baamala okuva e Lugogo nga asatu agenda kuwummulamuko nga abasoga mumaze okumuwagira ne bannayuganda bonna kubanga Acidic Vocals takyali wa busoga yabapaddeko kye kigambo ekituufu wansi yonna wa Uganda yonna era abasoga tubawadde nnyo ekitiibwa ekyokuba nti eno gy'agenda okukolera extra akikoze olw'ensonga nti baamuwa obwambasada oluvannyuma mbu ne bamugoba naye agenda kusigala ng'atambuza olulimi olusoga kubanga y'omu ku basoose okuyimba oluyimba olusoga n'atali musoga n'anyumirwa waliwo extra wane busoga essaawa yonna naye nga talinamu show ndala muno era saagala ogambe nti sigenda genda Lugogo nti nja mulabira wano tugenda kulangirira show ennene ebusoga awe bugembe asobole okubawa ekitiibwa abaana beeka tagenda kujjira mu show ntonotono ekyo ndowooza nkimaze bulungi nnyo ekyokubiri ekya capati essigiri 20 ezinaasooka e Lugogo za bwereere abanaasooka 20 basobole okweyiya ate bafunemu n'abalolex abalolex essigiri 20 n'abacapati 20 abo abalolex n'abacapati abo ngenda kulagira abali ku mulyango abanaasooka 42 lolex ne capati bajja kuyingirira bwereere situagala mwekwase ekintu kyonna nsonga ki endala eri ku saidi ya promota avudde ebusoga tugenda mutegeera tutya yeewandisize eno ajja kusooka alanye oba mu lusoga asooka alanye mu lusoga ayingire kubanga abasoga bali buli wamu kasito jjanga oli musoga oba nga owagira omusoga kuba eno sosi wadde y'abasoga naye abannayuganda bonna ambasada gwe baagoba olw'okukola obulungi yagenda kusigala ng'akola ekikye kuba kimuli mu musaayi kubanga yagenda okutegeera nga musoga yensonga lwaki ayagala nnyo eggwanga lye ensonga sizoogedde wabuzeeyo ki wangi abayimbi ajja kuboogerera kuba abayimbi siteeka nti buli muyimbi ayinza okwerekera ku munne asobola okugaana oba asobola okukkiriza ate nekirala asobola okuba nga afunye obuzibu n'atabeerawo ekintu kitegeeza nti ate ku lunaku luli taabeewo naye nze kyemmanyi asobola okubeerawo oba obutabeerawo kubanga abayimbi abamu mukimanyi bulungi bazimba akasajja mukama baakusitula n'abalaba oluusi beeyongera naye ekyo ajja kukyogerera naye John Black musajja mulungi sirowooza nti asobola okugaana okuyimbira mutoowe weewaawo akazindaalo sebo ekya John Black twacommunicating era yabanga ali positive nakyo ng'asobola okwidda but ya abeere niye ni programu de ate ife tulibembi osobola okusaba omuntu olunakuluti nga yalina show ye ate ng'eri wala so John Black obutayidda wano eno tintu oba waliwo ki just abeere ku programu de today abembi abasoga tujja kuba nabangi no kuba zina ndimu embi eyava ebusoga but so tusobola kwetwegeramu ebimusoga munange so bajja kuba baweebwa obwire obumala buli omu aperforming ate niwe tunaba tuli e Kampala yendi e Kampala nakola y'emikwano ekyabembi ab'e Kampala boona abasinga obungi era bona bajja kuyida batusanuse yeah.